Banakigwanyizi bakozesanya ekiseera ky'abantu nga bali mu luwummula nga ne mu yafeesi za gavumenti nzigale ne bakozesa olukujjukujju ne bagoba abantu ku ttaka. Amyuka rasisi wa Lubaga Anderson Bulola asabye abantu mu bitundu by'e Lubaga ssaako Kampala okutwalira awamu obutakozesa lukujjukujju kuwamba na kugoba abantu ku ttaka lyabwe nga beeyambisa akaseera kano ng'abantu bali mu ggandaala ery'ennaku enkulu. Abantu abaneesinza ku ttaka wakati w'ekiseera kino bajja kuba bakoze kikyamu era tebajja kwetaaga court order oba kwetaaga kintu kyonna okubajja kutakaliba n'ababeesenzezzaako mu biseera ebyo. Abanaaba bazimbye ku mataka agaliko enkaayana nabo tetujja kwetaaga ngeri yonna ya mateeka kubajjako kuba bajja bakozeseza bumenyi bw'amateeka. Tebagenda teryakkirizibwa ku demolishing oba okumenya ekizimbe naddala ebyo ebiriko enkaayana. Asabye bannakampala obutasirika busirisi singa bafuna okunyigirizibwa okuva mu bantu ab'enjawulo tibagende beekubira enduulu mu bitongole ebikuumaddembe. Amaani nti oli ne bw'aba wa amaani akasuka lyayina taba munafu, ne bw'aba wa amaanyi weekubira enduulu, enduulu gikube abanaakudduukirira tumanyo bamujja kubaamu abamusinga amaanyi. Kyetwagala okuzzaamu amaanyi abantu nti baleke okubeera eyo ne banyigirizibwa ab'amaanyi ne bafiira eyo mu kimugunyu nga tebasobola na kwekubira nduulu. Ategeezezza nti singa wanaabaawewo w'ebyokwerinda yenna anaakwatibwa nga yenyikidde mu bikolwa eby'okutulugunya oba okuyambako oyo yenna atulugunya abantu ku ttaka kaakumujjuutuka. Abakozesa ab'ebyokwerinda oba n'abo ab'amaanyi abakola obumenyi bw'amateeka ndowooza spaces zaabwe tuzze tuzifunza olw'ensonga nti naffe newankubadde b'amaanyi naye buli omu aba w'amaanyi mu kitiikye. Bulola asinzidde wano n'ajjukiza abagoba b'ebidduka okugoberera amateeka ag'oku nguudo kikendeeze ku bubenje obw'abo abavugisa ekimama era n'alabula abavuga emmotoka z'ebitongole bya gavumenti obutamalako bannayuganda mirembe nga bali mu kkubo. So twagala okubakubiriza nti nga mutambula avugisa ekimama abavuga nga batamidde bw'oba osobola kuba ebifaananyi by'ezo emmotoka, bw'oba osobola rikodinga abantu abo tubisheyaringe ku mikutu egy'enjawulo. Newankubadde waliwo abayinza okukikozesa madis naye kamera za poliisi eziri ku kkubo poliisi esobola okumanya nti eno emmotoka yayise ku kamera ekusaawa bweziti. Bwebe tuse ku kamera biyo basi mu budde bwebuti either eri mu budde oba evugisa kimama nga bwe bali sportings. Muze mulabanga poliisi egoberera ebikolwa ebyo abantu abamu ne bakwatibwa ne babonereze. Okusaba abavuga emmotoka za gavumenti, abavuga emmotoka z'ebitongole bya gavumenti bakuleme kukozesa omukisa gwa number plate okubulinga abali ku makubo. Abantu bangi abatambula ku bidduka ebyenjawulo. Tubasaba mugoberera amateeka, tubasaba muleme kukosa balala. Tone Mayanja yabadde ku Delta TV amasukkulumu.